Kamye wakali. Mami jali mulungi, amaguru ga muluma lumamu, emyaka ogimanyi, era Mungu mulungi. Mami chigwendiko. Eh? Mami chigwendiko. Nze ndiku mami wange, gogamba mami. Ndiku mami king. Oyo king ajja kugamba, ndoze king ajja kugamba. Nendo wazali bulungi mami king. Music tatambula bubi nakata album yange nakola concert abawagizi ne bampagira mukama mulungi mwebale nya abawagizi bange nembayo nenta album limba renaka soko okutaako video baluita party culture party culture lukola bulungi nyo era Mungu mugagga era nyenda kuta luimba lwa kubiri ku album yange yaman party culture oyo gundi yali yani idea yali yani. Pate culture yali idea yange nga bwe nkugambye nali nkola albumu kati ne ngamba mwana waliwo vibe za fezidi da zitwali tufuneza aba radio nga begata ne bakola bi Mr DJ ne bakola zero commotive ne ngamba naye abayimbi okweyita kivaako ki ne nkwata simu yange ne ntandika okubira buli gwe nakubira abamu tebajja naye abajja bebajja. Thank you John Black yansalako, Nina Rose nansalako, Karoka Sita nansalako, Coco Finger nansalako ne tujukubwa bajiita pate culture kalicha mama nyabu. I'm going to go to the house. Ne okuva wagenda mwa kumogenda ebweru mwali nyaka ebati ne mama mama king tukuludde okulaba kunyonyi king saha kwe kumanyiga ye era still yoje nali ngenda ko mwaga kimanyambu ngenda jigenda ko kwandi sose kumbuze nsi ntambudde meka olyo ko manye zembula yonsa bide nzituke mu saka nazo zitubulire tumanya nsi tutambudde ko kuziwera tubukubyo obo Europe zimanya bu Denmark bu Germany obo bwana tubukubye tukubye neza abawalabu kati ndo zambula yonze nga Jamaica na America sinagenda ekintu ekimoto chota yagala nkoboze ko nempira nga chensi wa Tetrana. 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 T